Kali, mbala msi zako, mwebali nyo gena maso, no kubanga mtu goberera. Agange nze waso Emmanuel, mwili mtia, msubira, mwili mlunji nyo. Mwijibali jemuku wa saganya, tuluwa kujimi yako wano. Na hei just olisi jiba mirimu, mga jiju tukutem. Webe jitio. Program mene kutusibu wako Biv Organics Access Building, Lubaga Road. Dr. Mkugu msawa ja kujanjaba. Uguli mbeira, so itayo, uwomu kubile kusimu wansao screen. Dr. Alimkuzimba no dua lilo lya haberigendo soka mugwanga edene so edwa dunji nyo olija kuba ku first class itayoko abanonye milimu ebweru na driver care giver ne ba mates muje ejamwe wejili mitivu nyo saudi teka mko ku sente ntonto no ofuno mulimu ogo ba care giver manje bakola kubidako nja kwa connectinga ku bantu batufu paine je milimu ze sangi bakawempe. Kakati, tutaandikide wa, katuandikide kunsonga ya passport, okujidu ngamia, boi ino kutambula, boi bade ngao. Echisoka chavyo na, wabadewe boi ya passport, okumala kasera, nga passport zitambula mpola. Njaro kubategeza, nti Zaakoomyeewo. Sinyi jingeza abulijo, newe zili kubanga, okusinzira kubantu betu yambiko kuzifuna. That is okufiringa form zezo. Abantu basingo mwenye kujuza passport online. Kalefe nusawa ntwe imba mulimu ogo. Nye chukua saganya nko mpola mpola. Passport zibade zirude woku furuma. Nadala eza kuri wa mgomu nana. Nemuguno gunyino gumina kutumalako passport zaga no furuma. Okuva mgomu nanao. Kutuko gumina passport zaga nereja furuma ulunji. Wachi. Okusinzira ku gafeyo gali galaganti tewali butabo era consolation tezinga tukola gabalaganti tewali butabo wabula omukisa mulungi nti obutabo bwamala bwamaze ne bukomawo nga si bungi nnyo ne bwakomyewo kubanga abantu abasinga obungi betukolede passport zirudde uke mazima abo ne bayomba ne bamaze ne badamu kola ki okuzifuna era bangi bafunye obutabo okusinzira ku calls nafunye kubanga buli ajifuna ino kukubira akatabona kafunye buli afunye message ya government so proceed okufuna passport sinzibu nyangu wobula woboji goberede atira okwanti abantu bamute manyi kuchakola kokufuna passport sezo so chova tupayamba ko ne bazifuna naye okuvo obutabo buli babula obokuve ebula le passport wezibadde government badenga tevanga yo kuogera Lwaki tewali passport. Lwaki passport zifuluma mpola. Okutuuka minister. Ow'ensonga ezifa ebweru w'eggwanga ndoza utafire. N'omwogezi wa ministry eyo. Peterson Mundei. Bebavudde eggulo. Ne beetondedde eggwanga. Ku lw'ebbula lya passport. Ne batuuka n'okutuwa ensonga. Lwaki passport zibuze. Lwaki passport ntono. Lwaki zifuluma mpola. Literally passporti. Eya express bojikola. Zina kube chinende nye na kuwabili murumu. Nojifuna. Cheba tu nyonyode. Abakulu bavude for the first time mebogera. Ere nsonga ya passport nebele bit cleared. So na ngenjaga lukute gizabi nebebili wo. Abakulu okusizira kumukuru Mundei. Omwogezi. Agamba anti passports. Echizibuziza. Chivude kuchakubira lutalo. Boba batuwade cha lutalo. Ngabaga mbotalo uli e Russia. Wakati wa Russia na Ukraine. Lweru sinzo kuleta ebula. Mupassport sizino. Munde ya gamba. Nti company zibawa kwasa omulimu. Okutu kubira obutabo. Obutabo. Oba passport. Ziba dengate zina ya kozesa. Obutabo wabijua. Ata agama nti si bona. Wabula cover. Akakabika passport, akabira akablu, obaka green, obaka myofu. Cover ya passport. Yede sobu zibu. Nishibida nga tewali passport si, nga zifuruma ntono. Okusinza kuripoti ya tugambi nti, passport zifuruma lukumi mubitano lunaku. Zani wade zifuruma passport ya nkumi mbili. Neolo kubani tewali butabo, bafurumi ya kontono. Kubanga passport endoje bade rudeo. Nga boboki nga nabagame nti literally za ina kwa wikisi satu. Boboko na passport. Ujiwa wikisi ezi. Ebisele bisinga.
zineza express. Obo jifunyo kubanga bo booking anga lero, bo filling a form lero, no juza no sasula emisoro ya government jibasaba, no saba booking ya appointment. Chite rotuwa ina kunga tano, no funa appointment. Bo chiba chiru, dote chitela kuluwao. Then, ena kumuendezi dako, nkasomalo kula interview no jita, ena kumuendezi dako kwa kuwa passport yo, okuja kuba jamu weekend, batita kuzibala. Chite geza, wazibe na kumina tano, ogatamu weekend, zitero bela mwao. Noko lenda kunga mkaga. So, ku passport zineza express. Awo, chili fairly. Era zibadenga zifuluma. Neche agazi nechitabuka. Nga express heringa ordinary. Ku ordinary zo Zirwaawo. Zine soke lwa ordinary tuwala. Miezi jonge video cha toba na yojifuna. Na yezo of course wezili. Nivarema na yego na baze wandisi zako. Abaza gana zoba bayo. Neka di majority single wenjeri ya sarawu. Ebenge kola express kubanga abantu era bagera tambula, you know, programs okutambula zimanyi zaacho seven. So need ya passport neri nya atugame nti bullet no tulimu ligenda kumala wiki 5 era fetu genda ko tuzibala yazogedde okuve gulo zikwezili zitambula kwae baba gamanti bagaba passport 15 kanade baba bagaba nyo okusinzira ku kibadde okwazi nafuna ku information ya vega ngazi full match 10 zoka wezi. So, chitegeza wewandise booking. Ila nasubiza bana Uganda nti bagenda kudabolinga efforts. Babenga abantu wafuna mangu passport sezwe. So, obutapo webuli, nesibu webunji obuli yao. Wala batu gameti mbele mwebuli. Mwebasa loba zigayi bati mpola mpola. Paka nga mungu kupili gomu wako kujia passport wabofuna. Muba muzifuna of course. So, gena wewandise, wuna wosobola. Obengu ufuna kataba wako kwa passporti. Yentani kwa ayo eyo gende. Bwepo sara kusazo genda kwe. Toi ina choinza tuga amanga toina passport. Ni wapo ina milioni ya abidi. Ngatuna kula kataba ako. Tosora fuluma. So ngate mwana tatayina ataina cent. Ata kataba. Asolo fuluma ngakalina. Oshiteke deseyo. Tuafo dokumenti nkulu nyo. Mumitu yokutama. So nitaba passporti. Gendo wewandise. Kubacha makulu nyo. Toga yala. Kubakati yewandisa mgomu nana. Wadezaru ayo. Niye maze na afuna. Obwosh tegera. Abamu temenda afuna. Niye bafunye. Okusinza kuchiba. Walio badewe cheya muganda wangi. Atuena ojija. Kujia kaba zifuna. Muma nye nkola ya mje. Muzifuna. Nengo wado limula ini weti. Nti ya government. Oinufuna katabu kaa. Kawa de gazibu. Nene wagamba nti. Aba webwe nkizo. Okufuna passports. Bwemuli abalwadde. Banobandimu lwadde. Ngenda kubula ya kunzi njaba. Sina passport gwe woteka Ensoonga yonga yeyo passport yangu wa muko bofuna bano kuzala birthday ngenda kusoma nyina emergency travel eya mangwengu deko otagala kutambula mu bwangu usorofuna kata mu bwangu ebibino ya binyonyole na birambika. So waluwo enkizo ya waluwo abantu group of people bakungu ba VIP abawe bwenkizo esokerwako. So babo gwa mu category yabo oli mulwadde enyonyi badde kuleka oli ku emergency flight o ebyo genda kuzala kasoba mumbera nga yatasulo tasibeo mumbera yonna akatabuka ngo fuluma singoma nyi kubetufu iyo kuitamu. So bwe bitu bibiri nete mwe nabya tuliba na Uganda bitu bya Uganda bitambula bwe bityo stakes ta ninjes jido muvyo okula tambula bulungi. So no lecho echa passport chili cleared off passport jezili we wandise akatabuka jja kufuluma mbuli mbera yonna wadeka fuluma mpola na yemu na Uganda fursa bakulu betonze ni bagamba tupasonyiwe ku lwecho kale no checha gangenze waswa Emmanuel uyongere nyokwanga tugoberera obere bulungi.